Okay, mbalamu sisa ako, mjie wale jemu kwa saga nyamba tumi demuli mutia, obula mpugamba chi. Yes, onakuluwa lero, tunonjeza campaign zo kumala wiki sibi. Gawana faba, haba FDC, haba kule mela Frank Bera, Patrick Amuriat, Oboi Boy. Nga, teba sobo de, kulonchinga manifesto yabwe. Manifesto nima ino jino nchinga, bali bali jino nchingi ya soroti, ni wabawe biatabu kamu au, ni basalao manifesto, bajie sonywe, walode basazo bajido nchingile, yoho ima. Baba de so surprised, in a silent way, Dr. Kiza Besigye, bweye yunze mukunonya kampaini, mukulonchinga manifesto, era na kubida Patrick Oboi Amuriat, na mukubida kampaini, mubinyo. Kiza Besigye ono, jukida, ya chasinzo kufuga nya government of my city chwangu, for the last 20 years, te wabadeo, opposition leader yenna abada singa Kiza Besigye mani mukufuga nya government ya mwami kaguta yore utahatiba habulwa Museveni munango nakulwa lero yali asirika nga yagamba nti biya abiri mugumu tagenda kweta ba mu mivyono jino jiriwo era nga yagamba nti agenda kuteka teka chabaita plan B bulijjo NC cherindi dingenze buza plan B omukulu jagenda okuleta yeriwa era nga plan B obali bajisubira tujisubira teyizo kubawo okulonda kuwedde opatu watu zokulonda tetumanyi plan B chechi nenga ya gamba kari ku plan B bando bachagula nyiwe Oboi Amuriat na basigade bagende wakube plan A era kwato nakulwa lero arabiseko mpublic ensi nefe sanyu ensi ne yewunya era ne yebuza anti omukulu arabiseko mu field kati gwa kwaka era buchanga Amuriat akola campaigns campaign yero alero e campaign esoso kubere nchamu fwenyo nokubere yamanye nnyo kubanga kubade kulonchinga a manifesto officer be hoima at the same time omusajja abalita subira mu field Dr. Kiza Besigye chifefe na alabikanti watu Warren Smith alabiseko mu field okuja naye anonye campaign ekibuzo kisigala mu byo kiri nti anasigala nga atambula ebifo bine bisigadde nga banonya campaign zizino oba agenda ku makolonji yayongereyo adde ku birala bwe gutebeguli ebyomukulu ono amanyikiddwa nga Dr. Kiza Besigye. Kale no, asanyusiza abantu bwalabiseeko katutatulowooze nti munnange takomye ku eyo ate anaasigala ng'agenda maaso. Believe me or not, this time around, FDC tenza kukwata kyakubiri kekere keyagale because tebalina maanyi mu kampeni z'omulundi guno. Patrick Oboi Amuriat musajja munafu nnyo yakola kimu kyakwambula nga tokubira kampeni mbigere naye nga akyali munafu. Si yali FDC nope ya taking over ekifo kino tusubire FDC okuwa na chokusatu bii chokuna nenga kale chokusatu chawe sobe kutepe guli nenga nchibaganye kubanga banonya no kubanga basodo kubanga bazimba opposition nebele ya amanyi okutuka wetuweza kugela ku opposition party singo kubele ya amanyi opposition no utayogela ku FDC nyongu badenda kuzino nupu wate ya amanyi nyo mze wa Manuel.